ebika ebyenjawulo bye tujjukira ku mulembe gwa Kintu era ng'eno gye byasinzira okubanga byali by'amaanyi nnyo ne gye buli eno. Tulinamu ekika ekyengo abengo bano akabbiro kaabwe kasimba kyokka ekyenjawulo ku bika bino ebibiri buli omu akabbiro ka munne gwe muziro gwe. Abakasimba akabbirongo abengo akabbiro kasimba. Kitegeeza abo tebeekola mu mulimu. Abo tebeekola mu mulimu. Kakati abengo bano bazzukulu ba Muteesaasira Buteesaasira bano be bawunzi abawunda ennyumba ya Kabaka n'okukuuma ennyumba y'abalonge ba Kabaka eri gye bayita Kajjaga esangibwa e Kabowa. Gwe mulimu gwabwe. Era mbala gwe mulimu kiri nti akaala kengo namuzisa. Ndozo akakala kengo kamanyi mulangira. Kakati tulina ensunu mulangiro gimanyi. Ensunu kya nnyanja. Akabbiro kaabwe kasulubana. Era nakyo kya nnyanja kibeera omwo. Kino mu magulingo gw'ekinyonyi. Kino nakyo kika kyajja n'ekintu kino ekyensunu naye tekivuga nnyo. Era ojja nakwesanga abakiddira batonotono tekyawera nnyo. Bano jjajja abo wakasolya gwe bayita Kibondwe. Kibondwe mu Buvuma mukulu ombala gwaye guvuga nyanja mirembe. Abo bebe ensunu. Kaka netuuka ku mpewo ya omukulu yajaguza birthday olunaku lw'eggulu. Empewo ya Senkubuge. Empewo eno akabbiro kaabwe Kayozi. Bano bazzukulu ba Kijje. Ebubiro Kyaggwe. Era ombala gwaye guvuga nti Mpiima ne Nampiima bagenda Ekkungu. Kati waliwo enjogera egamba nti Naasula bbiri Kungu Buyozi. Kungu ono yali muntu n'agenda e Buyozi akyale yagenda ne mukyala we. Bwe baatuuka e Buyozi ne bagamba katusule ne basula ennaku bbiri. Ennaku bbiri zagenda okuggwako nga bafuusa amayinja. Baafuuka amayinja. Ejjinja essajja eryali kungulu lyafuuka Mpiima. Ejjinja ekkazi ne lifuuka Nampiima. Era agamanya mubala guli gwe gambye Mpiima ne Nampiima bagendawa omubala guva mugana amanya. Era bano be batuuma amanya Sebbaale ndozo olaba nti mayinja be batuuma Seriraasi agamanya bwe batyo. Kakati mubempewo muno mulimu omutaka omukulu ennyo gwe bayita Kibaale. Ono mubempewo muno ono yamalamula ensonga za Kabaka. Quick service owulira bulungi sebebulenga bulungi. Ono omutaka Kibaale yalamula Kabaka ensonga ze. Bannaaba oba katugambe katukozesa ekyabakyala naye nga baba bannaaba Gereka. Abakyala gye baloopa singa abeera yeeyisizza bubi. Kwe kuva n'enjogerega nti mpaawo kyetwala ne Kabaka agende wa Kibaale n'amusalira omusango. Kino munaino lwakuba wakoze booti. Naye omukyalo oli yabadde omutuufu ng'olwoyo yakola yekka alina obuyinza obwo oba okitegeera kyekimu ku byempeewo byetusobola okuba nga tulondayo kubanga kikimu ku bika ebikulu. Amiina taata abaana tulukupyo mukulu amanya n'eddoboozi yenze Kidomoolo wammwe tuli mu kanyomero ak'obunyoobwa n'agaggwa buwoomi. Obunyoobwa bwatandika wano mpolampola ng'obusaaga ne mubuusa bambu bamalireyo nali wakubalozaako buki buloza. Kale nno njagala kubategeeza nimugende kubisanga wano Bizonto YouTube channel mu Buggwe Nyalwe. Nga bwe mbategeezezza sitawalwisaayo kamba nyampiseko bunyampisa nti mwenna abali eyo manyampisizzaako naffe tukunyampisizzaako aliwo. Yesebo olunaku olwajjo twafundikidde ng'obunyoobwa bulimu ekkula. Era Ssaabanyooba amaze okulambula obunyoobwa bwonna ng'akola ekikolwa ekyokubeera ng'ategeeza abanyooba bonna nti abange abalongo babanoonya bwe bati. Ssaabanyooba ze Bobo Buluku Muniapwa Segero w'olubereberye bw'amala okulambula obunyoobwa bwonna okumala ennaku azinda 319 yakomawo ku ntupyo nakkalira butereefu. Akkalira ku ntupyo akole ki? Alamule simanyi alamule obunamanyi nti ne ku ntupyo nakwalagireko ekikolo olwo olutabaalo aluvaamu ng'alina ebirabo bingi. Buli we yalaganga nga bamuwa ebirabo nga bamusima engeri gy'ayosaamu ebirabo bingi mu byonna. Yalinamu ebisolo otyo ebinyonyi ebibajje ebiweese n'abakyala n'ebiwunde otyo n'abakyala bamwongera ayina yayongerwako bannanga munange Ssaabanyooba agenda okufundikira olutabaalo akome ku bumoggo mapuupa ng'afunye abakyala abalala kwabandaba bameka 10 bweddu 10 ng'agasse kwoli gwabadde yesebo
era mu byafaayo bya Ssaabanyoobaze Bobo yalina abakyala 11 bambi abakyala be 10 kuliko Yidindira Piginya Piginya yali mukyala nga mubobevu nga ekikolo nga Mukama Katonda yamuwa kikolo singa ku mulembe guno twandike yali kusaasira Yeruzalemu pekepe ye yali munene bunene naye nga alina amagulu amalungi yafuna abakyala nga buli omu alina ekirungi kyasinga ku mulala munnange Kalapapa Ntuti y'omu ku bakyala abo be yaleeta Ntuti yewokusatu ku bonna bano babyafaayo kubanga be bakyala abasooka okutongozebwa babagata kwolya asooka eyazadde abalongo Kalapapa Ntuti mukugambye owokusatu awo nno njagala kutegeeza yekenke mpyupyu amanya ngezaako okugajjukira kubanga 10 bejjukira yekenke mpyupyu yewookuna awo waliwo akakyala akaali akatono ennyo katonotono akaali katengananga nalusiba kaali kamusingako ko obunene baali bakayitaani Wayasaka Mpyune angende neri Wayasaka Mpyune Wayasaka pya ojja kunimbisa abantu Wayasaka Mpyune yava mu famire nga jene muganda we bafumbe babiri muganda we yali ani Wayasaka Mpyune ne Yekebeda Mpyune bonna bava mu famire ne mu Mpyune era baweebwayo kitaabwe mugire mufumbire Ssaabanyooba nga bwe twasiganga abaana ne babasiiga mu bibiri abantu baweereza Jepeme Nyunyu Neidindi Kwekwe bonna bali bakyala babiri waliwo Gajaba Fyu ne Nchwachwa Perewu be bakyala 10 Ssaabanyooba be yajjala bo ng'ebirabo kyava yakogga nga bwatu era bonna n'abafunira awokukola ki awokusula awokubeera kakati bano bonna nga amaze okuleetebwa bateredde mu Bunyooba otyo mulerwa w'Obunyooba oli avunanyizibwa ku balongo yesebo mulerwa w'Obunyooba abateekateeka okolebwako emikolo gyefuula genda okweyisaamu bulungi wabavudde eri tebamanyi mikolo gyaki gya Bunyooba oli Ssaabanyooba abaleese balina okweteekateeka obulungi nga tebannatuuka Ssaabanyooba ono mulerwa Gigaaga Mperewe Igaaga Mayindogoma abatuuza abannyonnyola mu Lunyooba Mayindogoma abagamba nti kabajonjokopa pempe munyanyunyanyu ga budaadala ng'ategeeza ki nti bwe mulabanga Ssaabanyooba ng'ayingidde mu kisenge ky'omu ku mmwe mwenna mugende mumubugirize akole omukolo nga weemuli era etteeka we liva Ssaabanyooba ne bw'aba alina abakazi 36 bw'aba akola emikolo gy'obufumbo kuwonamba emu bano bonna babeerawo okubeerawo si kugamba nti nno kubeerawo bubeezi bakola ki nedda si kugamba nti bawagira balina okubeerawo kibeere ng'ekikolwa eky'obujulizi nti Ssaabanyooba atujuza bw'aba wooli naffe olwaffe awagweku